amawanga gonna gamusinze nga gasinziira mu butonde bwago kubanga bwe kyali olubereberye bw'otyo bwe wagereka kibe na kaakano emirembe n'emirembe ddala nga weewaawo. Ayi Katonda, ayi Katonda, ayi Katonda omulungi ow'ekisa, nze omutondewo akukkiriza obutereevu nga nsinziira mu butonde bwange ng'omuddugavu, nzize nkusinze, nkugulumize, nkutendereze, nkuwanjagire, nkwebaze, nkwegayirire, nkwenenyeze, siima oggulewo emiryango gy'eggulu amalobo eddoboozi lyange lituuke gy'oli mu bwakatonda bwo nga teriwuguddwa. Ompulire ayi Katonda, onjawuleko emyoyo emibi, amaanyi amabi, enkola embi, enneeyisa embi, endowooza embi na byonna ebitaluŋŋamye obijjulula okumpi n'ewendi obitwala obisaanyizeewo eyo. Osiime osse emyoyo emirungi, amaanyi amalungi, emyoyo emirungi, amaanyi amalungi, enkola ennungi, emyoyo emikkiriza, emyerufu, emirongoofu, emitangaavu, kubanga nze omutondewo namanya nategeera nga ku bingi n'ebingi ebitonde ebiri mu nsi n'ebiri mu ggulu mbulabika ne mutalabika nga tewali kisinzibwa ku ggwe Katonda omu ow'obuyinza, tewali kigulumizibwa ku ggwe Katonda omu ow'obuyinza, tewali kitenderezebwa okuggyako ggwe Katonda omu ow'obuyinza, ow'ekitiibwa, ow'omuwendo ddala nga weewaawo. Ayi Katonda omutondewo, nkuvuunamidde mu maaso go. Wulira ayi Katonda okusinza kwange n'okwegayirira kwange, nzikiriza nnyo nga ggwe wantonda n'onzisa mu nsi yo, onzijukiranga ne mu kiseera eky'okujjulula omwoyo gwange mu bwomubiri, olwo okugereka kwo kutuukirirenga nga ewagereka, kubanga amaanyi n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe ddala nga weewaawo. Ayi Katonda, nzikiriza nti oli omu wekka mu bwakatonda bwo, naakusinzanga bulijjo ayi Katonda, naakugulumizanga, naakuwanga ekitiibwa, kubanga ye ggwe Katonda wange omulungi okuva olubereberye n'okutuusa emirembe n'emirembe ddala nga weewaawo. Ayi Katonda, oli w'amaanyi, oli wa buyinza, oli wa kitiibwa, oli wa muwendo. Ayi Katonda, oli w'amaanyi, oli wa buyinza, oli wa kitiibwa, oli wa muwendo. Ayi Katonda, oli w'amaanyi, oli wa buyinza, oli wa kitiibwa, oli wa muwendo, gw'omutonzi w'eggulu n'ensi ddala nga weewaawo. Ayi Katonda omulungi ow'ekisa, nkakasizza ggwe maanyi, ggwe buyinza, ggwe kitiibwa, ggwe muwendo, sukkulumya erinnya lyo ddala ddala. Ayi Katonda oli munene, ayi Katonda oli munene, ayi Katonda oli munene. Ayi Katonda omulungi ow'ekisa, nze omutondewo nkwebazizza okunkuuma n'ompisa mu kiro okeesezza obudde nga ndi mulamu mu nsi yo, era nga ndi mukkiriza eyo, era nga nkyali mukkiriza eyo gy'oli, era nga nkwegayiridde nnyo onkuume ompise ne mu bw'emisana nga ndi mulamu mu nsi yo, era nga ndi mukkiriza eyo gy'oli. Nkwegayiridde ompe amaanyi agagenda okukola emirimu gy'onteekateekedde enkya ya leero, ebye ŋŋenda okukola onteeremu omukisa gwo mungi ayi Katonda ddala nga weewaawo weewaawo. Ayi Katonda omulungi ow'ekisa, nkwegayirira onzigire emisanvu mu makubo mwe ŋŋenda okutambulira, ontabaganye bulungi n'obutonzi bwo nsobole obuli mu bulabika ne mu butalabika, kubanga amaanyi, obuyinza, ekitiibwa n'ettendo byonna bibyo emirembe n'emirembe ddala nga weewaawo. Agulumizibwenga nnyo ayi Katonda, atenderezebwenga, aweebwenga ekitiibwa, amawanga gonna gamusinze nga gasinziira mu butonde bwago, kubanga bwe kyali olubereberye bw'otyo bwe wagereka kibe na kaakano emirembe n'emirembe ddala nga weewaawo.